We cannot tolerate this. But I'm done. Who is supposed to do, to give the apology? That's what we had arranged. We shall listen to that apology tomorrow. Why not today? Not today. We shall look we respect for you. You. We value you. It is a final channel, be in the know. But now, my ulire, be changide ku media center. Media center, yandoza liye kunganiro. Echitebe, but now, my ulire, kwa kunganira. Kwa government kwe isiza information yayo, media center, Uganda media center. But now, my ulire, be chance ni bava mpress conference. E yama jeyo, Joint Security Council, jebelewa, eva wabuli mande. Intabwevunde kuchi. Babadde balonchinga olunaku lwa tale sita. Amajewe gayingira wano. Olunaku lwa tale sita. Omukulu Major General Masiko. Avuddeyo n'agamba bannamawulire. Ba acting unprofessional. Some of them. Awo embeera wevudde. Nti kimenyewo sijja kimenyawo wetonde sijja kwetonda. Era byonna byonna nebiranda. Paka kati mu political realism tuli. Bannamawulire abakavairinga side opposition. Bakubibwa nnyo ng'ebitongole bikumaddembe bigezaako kuteekesa amateeka mu nkola kati awewavudde obuzibu bannamawulire ne basalawo to walk out of that press conference ne baleka era tegenze maaso wabula ate kyewunyisizza nga deployment gye baleeteddwa w'amawulire ate eringeza okuba abeekalakaasa wadde nako kubadde kwekalakaasa naye nze sisuubirayo munnamawulire ayinza kwekalakaasa kamera gy'okuteya miliyoni 3 recorders za mitwala ana ozidda ombunno ogenda jikasuko jikubo bo mujaso bachi tewali wali na buddobo so bannamawulire okusaba nabo batulitingebwe fairly on the other side oba on either side ndi tolina kubango reporting bya government byokka already government ebera ne bannamawulire bayo beba ya vetinze nabagamba wano ku final channel mutera nnyo okumbuza zanere bya government ngato bi reporting ebya government munaye bizibu bakuvetinga ni bakutwala so sosi yabwe neberanga nzibu okutuukako chovola ba ebisere bisinga amawulira agava mu government mufuna matono eno ku side opposition everyone is welcome twabera obya kuvetinga twabera obya kamera recorder yo twabera obya kamera kamera yo so amawulire gangu okufuna Saidi eri nga wetwala ebintu ne babivetinga ndoza kyovolaba ebera muneddire mukuleta information yayo bajiita munnyo bajiita munnyo kuno kuliko mukwano gwange bamuyita Waiswa Ivan wenyu are ayomba nnyo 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 nga nkoze story eza people power oba FDC oba wa nagamba zanero wacho okola story za Saidi emu ensonga yeyo nkakasa nawe Waiswa nga nakusindise wakomyewe Uganda ono nekusindika ngena mu state house jeye gulire oyinza okumala omwezi ng'osaba just kufuna access ku state house. Kufuna ufunyi mawulire ago. So, bureaucracy eri mu kufuna amawulire okuva ku side ya government. Yesinga okutwala bannamawulire ku side eya opposition because yo kyangu okufuna amawulire. Osanga omuntu wa government n'omugamba kino okyogerako ki nakugamba sinze mwogezi. Sinze nina okwogerawo noonya gundi n'okuba essimu. Gundi na gamba, siri mu ofisi nja kuwa appointment. Amawulire gabera there and then. Gaba instant. Chovola ba, ebisele bisinga ba gamba na ye, abogele la government ingate buogela. Muna ye, government ya ine mitende la sibuli omu ndi ya ino kuogela. Ate sibuli omu, ndibuli gundi ya ino jiwa ako comment. So, amawulire gabo cheche. Chika kwata, mwababa wakira angamuli kufaino chano. Chiri jori okuogela ni government. Nobalaka lwachi bannamawulire bayanguyiwa nnyo okuripotinga amawulire okuva ku opposition. Nekirala ekyokulondamu abantu abamu.
nibawe wa sente ba reporting ebya government mubamanyi bulungi kusaidi ya government obuzibu obuli we wano abantu be bagula obabe basasula okola propaganda ya government bamala obudde ku 10 chinana mu 5 babumala bavuma opposition kitegeeza ki ndi amawulire gagenda kujula gonna opposition olowoze ndi side ya government teriyo kankuwe example full figure amala obudde bungi nyo ngavuma Bobi Wine ashibaga kato amala obudde bungi nyo ngali kuvuma Bobi Wine Doni Wanyama amala obudde bungi nyo ngakulaga ensobi opposition zekoze Ofono Opondo amala obudde bungi nyo naye ngakulaga ebibi opposition byekoze tubikiriza kale wibanga bibi naye ani amala obudde obungi nyo okulaga government byekoze mulina ne bebe kulu naye amala obudde bungi nyo nga postinga ku Bobi Wine kwegamba bo baba gulokolo mulimu gwe batategeera teba kugula kulwanyisa opposition ba kugula kuogerera government so mukogerera government mulina okuteeka ye bintu nga biwana government eranga birabwako okujjako nga mugamba government teina birabwako nze ndoza government yagula bachamu obesa sula bachamu because bamala obudde bungi nga bavuma Bobi Wine kati mumawulire wali ekintu kyebagamba there is no bad news oba bad publicity ndi gwe wovovu Bobi Wine kitegeeza omwogeddeko oli wanasikolinga buli ssaawa ngaagamba naye lwaki Bobi Wine yaavumwa ojja kusanga asaakinze Bobi Wine kati nga gwe takusaakinze atagenda gwe ku kyano nga zikulaga ebirungi bya Bobi Wine nga nnyingi okusinga eziraga ebibi kati awe wava obuzibu so tewali alina buzibu ku NRM baluulingi pate nedda abantu ba NRM bamala obudde bungi nnyo ku opposition ne bamala obudde bungi nnyo nga bavuma ebibi byekoze mbu naye opposition emala obudde bungi nnyo ng'eraganga wenyigirizibwa kati awo ndowooza olabye 100% scientific election eziberanga zo opposition oba muntegedde bulungi mba temuntegedde mujja kuddamu buwulirize mutwale obudde mulage gavumenti byekoze abantu baweyinge bagambe mu butuufu muzimbye eddwaliro muzimbye enguudo muzimbye amasomero mujjanjabye bannayuganda mukoze biki oli agambe okay ebyo byonna mubikoze at what cost sente mmeka ekyo nakyo ate kiba kizibu nnyo lukwago bye buzibu byasinze okufuna mu Kampala buli we bagambanga Jennifer Musisi akoze enguudo nga lukwagabuuza oluguudo lwa sente mmeka oliwo opposition oluguudo lulwo lulabe sibwa omuntu asobola okukwata obuwumbi 10 nga bwakola luguudo n'akozesaako bubiri kitegeeza oluguudo lugenda kumenyeka mu myaka 2 olunaana n'alulya w'obuuza olulala gye lulaze nga bagamba toyagala nkulaakulana ate n'engeri ya delivery ya information nayo neebambi olina ajja n'agamba tubakoledde enguudo okukolera ensi y'enguudo oba togiyambye kikakatako kuba oweebwa omusaala n'omusolo okukola enguudo okukola eddwaliro nti okoledde eddwaliro ensi yo oba togiyambye because naawe ojja kugendayo bakujjanjabe ssenyiga omukambwe wano we namwagalira yakuba yeekolayiza ssenyiga omukambwe kye mwagaddeko nti omanyi bagamba not everything is always bad babeerawo blessing in this guys gw'oba asalawo obutakola ddwaliro mu nsi yo kati baggalawo airports mu nsi yonna kitegeeza walina okufiira mu nsi yo so kiba kyavunaanyizibwa okukola amalwaliro mu nsi yo enguudo ennungi teziyamba opposition kumugamba nti nakukolera oluguudo that is giving accountability and omusolo twagukulamu enguudo naye se bwebajja ne bagamba tubakoledde enguudo gw'oyita kubire mwe musinga emmotoka ennungi kubanga era munnaaye zempya zirina kuyita ku nguudo nnungi nze senga ddali gavumenti
buli MP nandi musimbye starlet. Ka starlet kano oba ka pro box. Nga mwe batambulira basobolo kole ngudo. Baise budgeting ekole ngudo. Na yo mtu omwade motoka ya bukade lukaga. Mchikacha we ya soso kujifuna. Taina mulimu gwe yandikoze kujuguleyo motoka. Okujako esente yo muwe omusoro. Omusubira oyo kolo lugudo. Kubeye moto kate ulira binya. Ebuka obubusi. Mwe pro box. Uliomba musimbe pro box oba vitizi. Tugamendi omubaka mwalino kutambulira. Mulabe ngudo sija kuterera. Ogamendi omubaka. Alino kusomesa omwana. Musomero mu constituency ye eria government. Government musanga abantu abakugamba tutaddewe byenjigiriza. Bonga tebasobola kutwala abana masomero ga government. Dilina kubateeka. Woba otaddewe byenjigiriza ngo obikakasa ddala birungi. Kwato omwana wo omutwale mu somero lya UPE eria government. Wanabera yo abasomesa bajja kujja kuba bamanyi munaye tata minister oba MP. Standard ejja kuba nungi era nesomero ejja kulabirirwa kuba nowo mwasomera. Naye osanga MP kangambe oba weyo oba wa. Teriyo wadde somero liinza kuyisa mwana mu first grade owe asomera Kampala parents. Nze kyovola abaana bagamba ba MP mbatunuulira. MP kyakolera ekyalo kye kisinga obunene. Kugula tenti na masepichi na masowani mbuga kurumbengo mtu afiridwa mu constituency. Mbuga abwerere toga pangisa. Echo nze chovula babanaye. Simanyo banjo gira bubina enzi. MP. Kuzalawa nyo. Sinaraba mugaso gwe MP. Nzo mku bantu abaniro woze zanti parliament yandivuddewo. Kubo mugaso sinagula ba. Gwalabyo omugaso gwe MP. Eyo opinioni yange osobola gumpa amateeka musasule OTT banaye banayugana musasule ate olumala okuyisa OTT nibagamba ate fe government yetu sasulire guba wayisize ekintu nga kirungi lwaki gwe tokisasula ate noyagalira gwokiyisiza akakuwera omusolo era kisasulire oyogera ebintu ngebyo oli ku opposition lwaki because olabye nti nno oli akunyigiriza. Okunyigiriza omuntu tekikwetaagisa kuba ku opposition. Obeteeke bi terinyiga opposition yekka. Woba osasula OTT ku simu yo. Tewabeerawo kakubuuza which political party do you belong to? No. Osasula busasuzi musolo ogwo. Wogenda mu ddwaliro omusawo tasobola kubuuza nti mpozo oli wa kibiina ki kadiyo kijolaga. Ogenze olwanirira bulamu bwongo mu na Uganda. Bwogenda ku lugudo, ebinya oba hampu oba amazzi oba lugudo olubi, oluba lukuba motoka. Terukuba nti eno ya NRM njikuba mpola mpola eno y'opposition njikuba nnyo. Lukuba kyekimu. So, mukirize ndi mu Uganda waliyo abantu aba speakinga for the love of the country and for the love of everyone. Wano wengambira, banaye mukume dembe. Because inga akavuyo kabaddewo. Akavuyo nga kabaddewo. Tekabuza. Sebo. Gwe oli wakalachi. Kaba kavuyo. Ndoza mwalaba. Abantu wanoweka la kasa juzi. Ngo mukazi yanyumye. Muyero t-shirt ye. Yanyumye. Oba blouse ye ya yero. Oba skirt ye. Ngaba mugamba jijemu. Echo chali chibi. Ne ate neno nolaba polisi. Nge kubo mundu ye na. Aline chintu echi miufu kumubili gwe. Waluo t-shirt se miufu, waliwe nkofire miufu, waliwe mpale miufu eza kala. Omundu asobola okuba ya design nze skirt se miufu, katinga ku Valentine. Katugambe ku Valentine, bakube buli alimu kimyufu ne bulaka. Mula abantu nne ebintu ebimu tebikola sense. I think we should love our country equally. Opposition no government, let's love the country equally. Titwe ya ulamu wa kala na ndowoza. If I demand a good road, it is not because I'm in opposition. I'm only demanding a good road because it's good for everyone. Gwenga government oina kunyonyola anti banaye twakola ko wado metujja bakola ko mulundi okujja. If I demand a good hospital, it is not for only opposition that you or government you get a good hospital because in a good hospitals banji bafiriddeyo. Netwagala health system nga caters for Ugandan. Because ojasanga omuntu nga bagamba bagenda mutu wala India
nga cost eyo kumujanja esinze kuba mu transport si mu medication transport no kusula si medication so nga ate bakoze edwalire dunje e Uganda omuntu eyandisabiddwa miliyoni bibiri asabibwa miliyoni ngata numanya nti kati oyo awonye mukiraba ya Uganda jetugamba fena jetulina okwenyumirizaamu mukitegeera. So abamu tetuwogera nsonga because we are in opposition. Tuwogera nsonga because we all want a better Uganda for everyone. So video eno njikoze si nti no ndiwo opposition, no. Video njikoze because ngomu na Uganda bichibye nandi yagadde mu nsi ya. Agamba zanero okoze emyaka mingi naye olina wokaki ya munai. Sente zigwera mu transport. Chiruma, chirumechu. Kakumewa nuruwa lero.